SBM mwebale nnyo kumpagira mwebale nnyo followinga SBM mwebale nnyo abapya abakadde bane please try to share my videos, try to share to your friends buli wo sharinga oba wagidde SBM buli wo watchinga video eno oba wagidde kuba this is I'm giving you free service nze kyoba olina okunkolera ku sharinga ku watchinga sharingirako munno oyo ina bw'osuubira nti alina ekirooto oba idea y'okuzimba musharingireko video eno nze ojja kuba opakidde quotation zino zembawa mostly they charge them kino ekifaananyi kyekukubira mostly they charge you mostly bayinginia they charge you so watch the video, don't skip adverts so ojja kuba opakidde oba tujja kuba ffenna twewagidde kuba quotations sizicharging ezimu zino small quotations sizicharginga so nange okumpagira olina kuwatchinga video nogisharinga not skipping advert on this video yonna ebeera eteekeddwako by YouTube munange wenna ali eyo mu nsi ez'enjawulo that is UK, Canada, USA, Japan, China, Dubai, Qatar, Abu Dhabi, Saudi, basista mbagala nnyo batumidde mwebale kubeerako mwebale nnyo okumpagira mbagala nnyo okwongera SBM so leero nzize naki leero tutambudde n'ekibuuzo kyaffe bulijjo abantu tebaagala okubuuza kiri nnyo common oba yennyumba eri common nnyo okuzimbibwa that is 3 bedroom house tugenda nayo gitwala mu phases mutugenda gitwalira oba part 1 part 2 and part 3 part 4 kusinziira ku question zammwe ze munaamumbuuziza naye eri nnyo common nagikolako muntandikwa just kapaati kamu just jogerako bwogezi ne kati njese mu full swing tugenda taka ne part 1 that is from foundation paka wall plate so oba we bakomererera wetugenda ogikomya nyumba tulabe sente material cost sente wetaaga mmeka gwajepikira so kati okweyongerayo ennyumba eno erimu classes nga wenjogedde 3 bedroom house erina classes waliwo medium oba waliwo small house like small sized house 3 bedroom oba eyaba mufuna mpola ey'omuntu ayagala ndyomya alina family okitegeera alina ploti ye eriyo mukyala ayagala kuzimba nyumba ya bisenge bisatu ate nobawo neya middle class eyabayinamu ng'atuuse okuzimba akuŋŋanyiza kasente ke aye newabeerawo n'eyabagagga bano bakabuto abakolamu eyo nayo naye nga 3 bedroom house tereeza ennyumba ezo zijja zigenda muvaalingibwa oba zigenda muvaalinga mu size of the rooms okitegeera size of the room ojja kwekanga eno egenda kubeeramu ekinaabiro oyinza otekamu ebinaabiro 2 endala ebinaabiro 3 that is bino ebisenge ebibiri nga bashayalinga master nga erina ekinaabiro nebiri ebiri nga bashayalinga ekinaabiro ate omulala n'agamba nti ye buli kisenge kirina okuba n'ekinaabiro tewali kugenda mu kinaabiro kya muntu mulala so ebyo byonna omulala n'agamba akayungu sigenda akasawo kankase wabweru omulala n'agamba ekiyungu kirina okubeeramu ate kinene so ennyumba eyeditaminingibwa so that's why quotation yayo naye javaalinga okitegeera olwajja ogiteekamu kuba ennyumba egendamu ebyamaswappe bingi ntegeeza kyegendamu ebintu ebyokwemodola bingi obuteekamu ebintu njagalamu kino z'amataala njagala bwe gati nze tiles njagala zifaanawe ziti nze kanjitekemu Egyptian wayita interior design oteekamu ogenda mu Egyptian design nti ogenda kuba ceiling togenda giteekamu ceiling ogenda giteekamu format ndala nnyo format ya ceiling egenda kuba ndala nnyo amadinisa ga slide okitegeera kwegamba kyekigenda ogifuula okuba ey'ebbeeyi oba quotation okwewanika waggulu oba okukkirira nga we mbanyonyodde mu paati ewedde awo manya mu katundu akawedde awo so gwe wenna get a pen and a paper tubeere nga tulikodinga ebintu bino no NB byemba bino si bye byenkomeredde naye nze nkuwa
ekifaananyi obeeko naye w'otandikira gwe wenna ayagala ogitandika. So baako byowandiika wansi oba ebintu bino biteeka mu comment section. Gwe wenna atawulira Luzungu n'osobola okuba ng'obirabako. For that case mwabagamba I don't hear Luganda, then you can check in the comment section. I always post or upload this quotation, then you can see them in summary. So let us start our quotation. That is material costs for 3-bedroom house, phase 1. That is from foundation to one plate. Material cost when you gilako. Tugatandika na tool because this is a site, a big project. Tutandika na tools. Tools zino zigenda nnyo kwaliwo abamu abeewola ewa neighbor n'afunayo pipa n'agenda wali banajjayo ebidomola n'afunayo oluusi kati abantu bwe batyo. Naye banga site mpya tuyinza okubalawo n'okulayo enkumbi 2, ebitiiyo 2, amanya ebitiiyo 4, wirubaalo 2, ensululu nga nazo 4, ebidomola nga 5, obukalayi nga 6, n'okulayo kyekirala awo drum. So okulawo drum obutono oba obw'emitwalo 10 okutandika wa drum zivaali okusinzira sente z'olina. Naye butwala okutandika mitwalo 8, 10 n'okudda waggulu. N'eri nenza advisinga nnyo okugula enneneko kuba ebegenda multipurpose ebegenda kukolera n'ebintu ebirala nti ojja kimeza oteekemu amazzi go olembekemu amazzi oba otandise site. Naye buno anytime kaba tekakyakola omumalira site oluusi kaba kayonoonese n'okwononeka. So ewamu awo tools ezo zibalidde emitwalo 7. Kati gwe ebimu osobola minimizinga gibe emitwalo nga 5. Kaikaliza kambale 7 n'oyinza okukoza n'akakadde kuba drum oba okuza drum ennene eggwera mu mitwalo esooka bayinza okuba emitwalo 3-4. So ne ziri tools oleka ng'owezezza akakadde naye katwale standard mitwalo 7. Katudde ku bricks tugenda kukozesa omutwalo 8. Musingi gwe gulaba muwanvu oyinza okukozesa buloka emitwalo 2 naye webange bantu si wabi tugenda kukola omutwalo 8 ku nusu 2 mwana nga buloka etuuse ku site. Buloka nga etuuse ku site. Ndowooza sente zo mujja kuba muzikola ki muziwulirizaawo kuba oba oyingidde obukadde oba oli mu bukadde 4 obwa buloka sente. So tujja kugulayo hardcore oyo kubanga ewantu wooli era nawo tewasanyusa. That is the nature of the site nti waliwo eriraanye amazzi olina okukozesa hardcore oba ewantu wasilopinga kati kifo ky'okukozesa ennyo guno oteekayo olusi hardcore. Wetukozesa hardcore naye wale wabeera osobola obutakozesa hardcore. Hardcore tuyinza okukozesa tujja kugula forward 2 ku mitwalo 25 emitwalo 5. Tugende ku musenyu tujja kugula omusenyu ogw'ennyanja emmotoka 6 forward. Most recently oba currently tukozesa forward kyebayita ekiswa kubeera fule ebeera forward naye nga bagitaddeko waggulu bagitikkako omusenyu nga mungi kubeerako like in form of ekiswa oba kyebayise anthill akasozi. So tugitikkira ddala oba bagitikkira n'ogigula eyo webejjudde eyingira emitwalo 4 na 5 bwetyo webanga bagijjuza bulungi. Ne weba yokkayoka nga eri flat oyinza ogisanga mu mitwalo 25. Kwegamba forward ekiswa zibanga emmotoka 2 babanga batesse emmotoka 2 kyenyinza okugamba wekyekitegeeza ekyo. So plasta manya ennyanja tujja kutaimuka 6 ku mitwalo 45 emukadde 2 emitwalo 7. Plasta tujja kwetaagemuka 5 ku mitwalo 45 najo era nazo obukadde 2 n'emitwalo 25. Kugambye plasta webanga si kiswa oyinza ogisaako 18 oba 2 era nayo
oba nayo 24. Okay, so awo tuba tuyimiridde ku eyo ensonga n'ebintu ebyo si ebyenkomerero olw'ensonga ojja kwesanga oli omuntu ebisenge akola ebikazi buli wokola ekintu ekigazi akasente ku kimu kiba kyeyongera seminti musenyu blocks. Okay, n'awo omuntu nekyawozimbye nawo kiba kigenda kuba kikyukamu omusenyu gweyongerako bagukendeeramu. So ekyo kijjukire. So tugende ku mitayimba Y12 28 pieces ku mitwalo 3,800 abatunda 3,900. Okay, that is emitwalo 10,614. Y10 20 pieces emitwalo emeka 2,800 oba 2,900. That is emitwalo 5,600. Binding wire tuguleyo lolemu ku mitwalo emeka 2. Ring wire tujja kuyo 20 pieces 20 pairs ku kasambu emitwalo 14. Tuwaye tuguleyo emisumaali. Emisumaali tujja kwetaaga 10 kg, that is kilo 10, 10 kg eja inchi 4 ku 15 emitwalo 5. 3 kg, no, also 10 kg 3, that is 3 inches ku 15. Tuguleyo ne 2.5 inch era nazo kilo 10 ku 15, that is wali 5. Okay, so tudde ku mbaawo bino bye tugenda okukozesa beam level. Tugenda kuba tukozesa embaawo ez'okukuba ebox oba mwe tuteeka obulambo, fe tutuyita bulambo mu kuzimba. So obulambo obwo bw'emitayimba giri gye nkugambye. Tujja kwetaaga ebibaawo, tujja kula ebibaawo 35 ku 8 lusi 9 abamu emitwalo 28. Bottom tujja kula 25 mu bottom. Bayini abamumanyi ku 15 emitwalo 12 tuguleyo amayinja triple 2 eza forward. Gayinza obutaggwawo, tuyinza bakozesa agasigawo ne tuzimba tukozesa okuyuwa enkokoto yakuba tukyageetaaga nnyo amayinja kote tegaliiko ebyo. Forward 2 newoziwa oba ojja zikozesa olina ozimba toilet, yes, olina okukola compound, so olina okuyuwa mu nnyumba eyo enkokoto. So wangi nnyo amayinja ako okyageetaaga. So tujja kwetaaga triple 2 amayinja, that is ku mitwalo 2 emitwalo 4. Ekiveera mita 25 kiyita DPC nabagamba olusi musirikale kiba kiveera kubana kera kirina dutenga ey'omusirikale kukuuma protectinga. So wekiona kirimu owuliranga DPC. So that is ku mitwalo 2 no ku 12, that is oba oyingidde emitwalo 6,225. Okay, kalituusi tujja kwetaaga pieces 4 ku 35 emitwalo 14. Kalituusi we tukozesa okulinnya nga tuzimba gye bayita amadaala ne tuba nga bakola the first case nga tujja ekiri ku lupapula nga tukiteeka in practice. Okay, ng'oba tukiteeka ku ground plan ekiri ku plan kati tusookawo egyo emiti okukola ki okufuna ebipimo okujjako ebipimo byaffe. Tujja kwetaaga pioneer rolls 3 ku 13 ku mitwalo 3 n'ekitundu gy'emitwalo 10,015. Pioneer ezo tuziteeka mu bisenge. Lwozimba koosi 3 ne gina emisingi emiwanvu, lwozimba pioneer zikwata ekisenge wamu ne kirema kurackinga. Okay, nti musina white ennyumba tekurakinga pioneer zikwata ebisenge, zikwata ekisenge ekyo. That's why lwozimba koosi 3 koosi 4 ng'oteekamu pioneer okuva inside paka eno side ng'ekwata ekisenge ekyo oba layini y'ekisenge ekyo. Okay, so mostly kiyadivise bwe nnyo baba bazimbye wantu wa sloping oba bali kasozi kuba ennyumba empewo eyinza ogiyitamu n'egitwala n'ennyumba eba yeekutte wamu kibeera kizibu nnyo okubaako ennyumba okuba ng'eyugayoga. That's why pioneer zino tuzeetaaga ozikozesa. Okay, so
tujja kugulayo ebigogwa bali wandise emiguwa 3 ebigogwa bibeera byo bisatu oba oguza ebigogwa ebyo nabyo tubikozesa ku foundation nga tukola omusingi nga basima omusingi bya 5.5 cement tujja kwetaaga ensawo 10 that's ku mitwalo 2.95 oba cement avalinga from mitwalo 2.7 mpaka kwesa yo kateze mitwalo 2.95 yemitwalo milioni 3.215 waliwo kye bayita plain sheet we shall be tujja kuleetaga plain sheet 1 roll mitwalo 8 kitundu plain sheet 8 kitundu that is just 1 roll. Then kyekirala kyetugulayo webisinga tuba tubimazeeyo so ekirala awo okujjuza omusingi mu abazimbye wantu ewa sloping nga nkyogerako nnyo kuba abantu bangi nnyo eyo ennyumba ezimbibwe wantu ku plot etali flat kikostingamu kuba buli kimu kibeera kirinnyamu kwe wantu wa slopinga omusingi guba muwanvu so tuba tulina okugujjuzaamu ettaka oba malamu awo obogwera nze bwe mba mbaze nzokola emitwalo 4 okugula emmotoka ez'ettaka ezigendamu yo malamu then mitwalo 4 oba 5 then n'ogattako ne ssente z'ebigwa bitalaze togamba nti buli kintu kyonna kyebakola obeerako n'akasente kowesigaliza sanjati ebintu webisobamu wabaawo ekitatambula bulungi ze ssente z'okozesa kati ebyo ebintu bibiri nja bigatta mbikolera akakadde kamu kitundu kale oba beera n'akakadde ku kamu oba kamu 2.3 woba otambula naye gemanya olina okuba ne ssente z'ebigwa bitalaze ssente zikubeera ku balezi ebintu ebigwawo nga toba bitaddemu ebitabadde mu mbalirira ne biyingirawo so transport nabagamba transport biri byenkwalidde bulooka musenyu ebyo kuliko transport waayo kukwali weba bulooka ezo ssente 2 ebyetuse ku site kyemba ntegeeza naye kati bino mitayimbwa era seminti nabagamba mostly hardware ezo zikuwa zina discount discount oba offer zezikuwa nti kuwa oba promotion kutwalira bintu byo ku site bwe bateri wala oba kuwa mmotoka gwe noteekamu amafuta so transport mostly simubalirako nnyo kuba abeera mutono olw'ensonga omuntu omugulako ebintu ebiweza akakadde tukoze nga tamanyi business abantu egule bagula ebintu omugulako akakadde ebisusa mu kakadde mostly akuwayo free service akuwayo ka service akati akobwerere n'akawayo banga kwandise bonus so mostly bakugabira transport nagamba ebintu zekikyemimanyeko ku cheap general wear kati nze owekajjansi Ntebe road ojja kwesanga nina hardware gyemmanyi kwe bakola ki wo nga wogulawo ebintu emmotoka ebeera waawo oba bakutwalira ku layisi si oli agenze najjali emmotoka ku paaka n'agamba mujje muntwalire ebintu so babikuleetera omulundi gumu ate ebimwera obigatta olina obikuŋŋaanya lumu n'obijjayo lumu okwewala expense ya transport omungi ninga transport awo nyinza okugamba emitwalo 4 oba nga buli kimu ogenda kiteekamu buli kimu nga bagenda kukyala ssente eza transport naye transport yinza okugula emitwalo 3.25 ku bintu ebitone ebyo so roughly ssente zino wetuzigatta walimu ezijja okweyongeramu obutono naye nze mbaze milioni 16,538,135 milioni 16 wezijja okubeera ennyumba eyo gituusa calculate that is material cost kati yongerako leba ojja kuba osobola otegeera nabagamba basimu bagamba so gwe wenna ayagala otandika ennyumba eno manya ssente z'ogwamu eyo kati ssente ezo zisobolera zeyongerako oba okukamu according to the size nti ojja kwekanga oba otaddeko garagi ebisenge okoze binene zino zokka material cost ziyinza okugwera milioni 2 n'okudda waggulu milioni 3 material cost
Okay, utaddeko garage ebisenge okoze binene, okoze ebisenge binene, so obojja kubanga ebintu byeyongeramu. So gobena ayagala video eno oba comment on our video ebibuuzo buuza after watching the video, come inbox. So bandange watch, try to subscribe, share, comment on our video tusobole kubanga tusobola okutambulira wamu oba okuyimirizaawo program eno ng'egenda mu maaso. Nayo yenna ayagala okuzimbira, most abamu bamanyi nti bino ebintu mbyogera ate mbikola. Okay, sikola research yekka naye tubikola nebagamba omwaka guno tugenda kuba kampani yaffe ng'ebeera fully registered, lawyer waffe akyakola ku mpapula ezo zibe nga ziggwa bulungi, obe ng'osobola otwesiga awulije nange bulungi kamanyi olina omuntu gwe oba gwe wenna ali nga tonnakunneesiga osobola okuba nga otwesiga. Tuwe project zo, ennyumba tugizimba okuba wetandikira paka wetugimala, amasanyalaze, mazzi, langi, kuba ceiling, komerera, bayinginiya tubalina abali professional. Nabagamba emunda mu kamera tutegeeza nti buli kimu kiweddeyo, no, bayinginiya webali benkola abali professional, ba architecture, okay, ba plumber, electrician, watange kenyingi electrician, so electrician, ba builder, buli omu bonna tubalina abali professionals. Asembayo mwabagamba ebyettaka, bayagala ebyettaka, nawo osobola okukolektinga ku muntu omutuufu egamba nti genda ku muntu bwati, oba omuntu nze gwenkozesa bwemba ngula ettaka, oba linnaakagulako oba bennaakagulizaako, egamba kozesa omuntu ono gwenkuwadde ajja kukolera kyoyagala. So nsigadde nga Sembrand Media. See you next time, or see you in the next part 2, 3-bedroom house. Bye bye.